It is the final channel being the no. Tumbi za soundi. Kati DJ. Mukwano yonge za soundi. Kugambia yun. What night? Kati DJ. Kugambia tumbi za soundi. Jemu vele na muloko dauni. Fetu watuliku. Jemu vele na mukafyu. Fetu ngatuliku. Mr. Easy oluyimba re. Minister of Health the Fude yone gamba oluyimba oluwerebwe. Lugamba abantu twali twapipira naye kati twabivako era ndowooza namba za ssenyiga mukambwe muzirabye zeyongedde okulinnya waggulu. Kati yo ministry egamba oluyimba olwo luwerebwe okubwa ewantu wonna online mainstream media radio byonna byonna luwerebwe ndi lubuza emirimu lubuza how can I put it render the efforts of the Minister of Health useless. Lunafuya enkola ya SOPs eza Minister of Health ezigamba abantu ezikubiriza abantu okwekuuma ssenyiga omukambwe. Kyombutuufu owulira oluyimba lukulaga nti omwana ono yali mu lockdown n'akoowa. Omanyi fenna fenna kati tukooye ekintu kya ssenyiga. Naye ssenyiga ono omukambwe si wa kugenda leero. Eddagala litandise olabikako vaccine ezimu zitandise ofuluma. Naye nga omanyi nti Afrika fetuyinza kuba ba next year. Ne leero mu parliament bagambye Uganda okufunayo ka vaccine konna eyinza kafunayo mu March. Ate of course mu March we bakalangirira. Omanyirangawo nti no omuntu nga Zanero tasobola kafuna, omuntu nga gwawulira, omuntu simanyi mpozi nga mulina ebisente byammwe naye bajja sookera mbagagga era nga obimanyi. Tebayinza bajja sookera mu baminisita be mu piba ni abo we batyo paka gwo omuntu wa wansi we banaakutuukako. So nandikusabye nti ng'oluyimba lutumbiza sawundi ndowooza muluzinyeeko ekimala. Muluzinyeeko ekimala, mulukubyeko pata ezimala naye ministry eyinza okuba ntuufu ku bubaka bwegamba nti nno omukulu ono Easy yabunafuya. Efforts zaabwe zonna n'azinafuya ye ngoma ya nyuma. Izi ayimbidde ebbanga naye ng'ayimbira eyo mu North. Naye we yasalawo okuyimba Oluganda najja n'agamba kamba kuberaga yatuukira mu ssenyiga omukambwe. Waliwo n'akayimba akapya bakayita kuki, katusuubira nti kuki ejja kugenda maaso. Naye nga ebintu by'okuwera bino ennyimba tebisookedde ku Easy. Fik Famayika naye mujjukira oluyimba lwa My Woman My Property ndowooza bakyalina mu kkooti. Oluyimba luweerebwe oba ki naye tukyalukuba. Era ne komenti z'abantu z'ensi z'osoma bagambye kasaffe tulina mu simu zaffe lujja kubeera awo safe and sound. Ne mujja ku neti ne mulujja buli wamu bo bajja kusigala baluzina. Kale oluyimba luzine lukunyumire lwozina lw'olunyuma. Naye obubaka tobuzala wannyo ng'ate mu luyimba kyenyinza okugamba. Nga tweyongerayo nina Rose simanyi. Nina Rose waliwo ekifaananyi ekitambula ng'aliko makeup niwaba nga taliiko makeup. Ebifaananyi ebyo byembuzaabuziza. Ningamba naye akantu kano nga bakalemeddeko. So onaku olw'enkya ngenda banoonyeza ku story ya Nina Rose eyo. Njitegeere ddala kye kigenda maaso. Kye kigenda maaso makeup yayitirira ate n'apipira n'amuggyako neewuunye yamukuba ebifaananyi ebyo. Simanyi waka effect oba ki naye nga yoyo Nina Rose wammwe mukyala Andre. Naye tujja kunoonya tulabe story eno kye kigireese mu mawulire okubeera nga ebaddemu for some time. I didn't know what it naye paka wentu sene ngamba okay kanjikole nayo ndabe ndoza sija suka wanoka kweka video kano amanya gange bampita fever Flavia ngandi ne Saudi Arabia banangi mbakubiriza mwena mwena okulaba Defino Channel. Defino Channel ye TV eleta ebintu ebya mazima, yeleta ebiba biguddewo, yeleta ebiba bituusewo kusawa eyo nga tebiyiseeko yadde neki n'ekiseera. Banange mbeebaza nnyo, mugende ku YouTube Defino Channel okomentinge olikinge so tubeere nga tutambulira wamu nammwe. Njagala tutumirako ku baganda bange abalenzi abali eyo Matovu Gerisoni, tumirako ku taata wange Muwonge, tumirako ku mama wange Nanyazi Margaret, tumirako ku Team Bobby Wine ku Facebook, tumirako n'abantu bonna bonna abaana abeekuumidde Saudi Arabia nga balaba Defino Channel. Tukwebaza okutuweereza, okutuweereza ebintu ebyamazima, okutuweereza ebintu ebituzimba. Naffe ne tubeere eno nga tumanya ekiri mu nsi yaffe, naffe ne tweyagaliza.
It is the final channel binde no nyongero kujukiza anti happy face give a smile project echagenda da maso erosobola kubera part of it ngokola contribution yo edi happy face give a smile project ukwano ku da final channel inamba zezo zoinzo kuweleza ako nola banga tusobola kubanga tuyamba banafe nga tuwa Christmas chile chintu kenda bela mu December mokka nineyongero bajukiza banaye kanoko kalango esimu yangi ya crash inze neda yo ku factory settings ekitegeza nti namba ezisinga sizilina so wachali wange osobola kumpereza ko kahai ku WhatsApp nenzira mu nefune namba ezo naye nge esimu yo yayise kati gowe na yakola contribution yo nja kusaba ompereze kifananyi kansoma amanyagano Penny Aisha Bate Olivia Nakonde Aziadi Nwaji Magiko Businje Shanisha Narubega Simon Emudu, DJ Famous, Mwajuma, Aisha Migide, Roda, Wadega Deo, ne Cynthia, waduwa ne kilabu echireka, bajita Joe Link. It's a restaurant, bar and gardens, Joe Link chireka. Tugenda kuwa tandikuwa ojogera ko starting next week. Moja kuwa mwongera okujitegera. Na yena ya vudeo nekola contribution yayo eri happy face. Bana endi grateful nyo. Kumwena mwena abalina kye bakoze mu Happy Face Give a Smile Project. Era ne mbasaba nti omulundi omulala era mukolanga we mutyo. Kubeera mulabye ndowooza abantu mbalabye mbataddeyo. Okujjako mu video kamalamukko kumanyi nti mubulaba mpola nengamba yi abantu abakontributing ate tebaagala laba ku kintu kye nabasuubiza. Naye nga era wano njagala obeebaliza mwe mwena. Abatuwagidde paka etuwezeze emitwalo 10 ne tugambe saayo na tulinda award. Ndowooza. Kankumiwa nuna kuruwa lero. It is the final channel binde. No, I'm out. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. When I were yola, then yola yola. Wetula kungoma njisabola Abampa giraba nyumiru achoka na bazala wamba sidula Zesu palu balula Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Nkuba vyangeze sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa giranze wengula Gweneka wainyonywa Atewe buzi batuya Tunya tuba mkusasanya Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I were yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I were yola, zinjola yola. Aso zikuba njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe e Kampala nasokela katwe nze na chikuba nakozesa mutwe Gai njoga, joga joga huu Kashi njola, njola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Rhyme ndunda atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulofu ne maketi Tulikusidi ya kuba kaseti Abamba gida mba mwero si saketi Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola When I were yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola Awa wakizinja yola jaga la kube cricket obo nena mbole Sentence yone mbenga brand white inga mansa
Bosi lady nga nange ziwa iti pateze nkuba Mama fina nga yenzaka mama ulibega gandawa Awa wakizi njolewa njiga wakobi wa ini Wikedi obo nga njikuwa negura videne ye unya Zibi iti zisome nga edikeza ntia Kamira chiyola, bebe kura chiyola Mama fina chiyola, brown new white chiyola Juma seika chiyola, doni zera chiyola Richie gange chiyola, sedan rototoja chiyola na chiyola